kiyinza okugasa abo abateeka ssente mu kalulu, kiyinza okugasa bannamawulire, waffe ng'abamawulire kituyambako okukendeeza abantu bonoobuuza ebibuuzo. Kubanga Paul zikuwa ekifaananyi nola nti abantu balabika nti bali ku mwami katugeze Museveni Kyagulanyi besigye nti ebwe bali awo. Wali ogenzeko okugula omuceere oba ebijanjaalo, sajja akubamu omukono okulaga nti ntisebo mulungi, gwona tasobola guyiwa ntisebo gulawe wano kuki ku sementi nga wegulabika, akubamu omukono n'agujjayo n'agamba sebo gulaba. It's the same science. Nawe bw'okola opinion poll ne bw'oba oyina abawagizi bangi basufu neeraga nti bakuwangula, abantu abasinga bayinza okubivaako ne baga nti musajja waffe bajja muwangula, nze siina gagenda bandabe nga bakoze ki nga bampangudde. Kuba teri ayagala kulokotebwa, naye ate ebyo ebyogere bibasanyusa ate babisanyukira nnyo. Kwegamba singa okunoonyereza kuvaayo ne kulaga nti omuntu wa bulijjo alowooza nti gavumenti nnungi nnyo era emirimu gyayo egikoze bulungi, abali mu gavumenti bajja kusanyuka era okunoonyereza okwo bajja kukwaniriza nnyo. Kubanga w'obeera ne polls ekulaga nti ekizibu kyo kiri wano, abakazi tebakwagala oba abavubuka abato tebakola ki, oba abantu ba mu North tebakwagala, oba ba mu West baagala candidate X, kati n'obeera ng'olina grass ogiraba nti kati amaanyi gange gonna kangateeke wano. Okutwalira wamu nze okusinziira ku bumanyirivu bwenina ku nsonga ezo, ebitongole ebisinga ebikola okunoonyereza tebiriiwo kugulibwa. Akola mu kitongole ekyo oba akulira ekitongole ekyo, ekisooka nti omulimu ogwo gw'okola wagusoma ogulinamu obukugu. Ekyokubiri nti omulimu ogwo gw'okola gwe kukuwa erinnya, n'olwekyo bw'ogenda olina akugula n'ogamba nti kale kaakati nga.